Rotary Club ye bwebajja nga begattiddwa ko Rotaract Club ye Lubowa wamu naba Spaco Agro Brands basibye mu bitundu bye Kajjansi gye bakubye olusisira lw'ebyobulamu olwaggulwawo ku ntandikwa ya sabbiiti eno nga lwakumala ennaku ttaano nga luyindira mu bitundu ebyenjawulo. Mu lusisira luno mubaddemu okwekebeza akawuka ka mukenenya, pressure, sukali, n'okusomesa abantu ku ngeri y'okwetangiramu omusujja gw'ensiri n'ebirala, nga bano banjudde n'eddagala eriyambako mu kutangira ensiri okutuusa obulabe eri abantu. Tukonsentrate ku mukenenya, kookolo, malaria, omusujja gw'ensiri ne bits ezikwatagana ku mental health. Tuze okubanga tuina endwadde ze tujanjaba n'okuwa obuweereza obw'enjawulo mu Kajjansi Town Council, okugema abaana, okujjako okugaba omusaayi n'okukebera endwadde ez'enjawulo. Zigoba bugobi nsiri, zikolebwa mu birungo byaffe ebiri nacho. Ziri safe, UNDS yazi certifyinga. Abakulembeddemu enteekateeka eno bagamba nti kino bakikoze okusobola okuyambako abo abafa olw'okubula omusaayi mu malwaliro ate n'abo abasumbuyibwa omusujja gw'ensiri n'endwadde endala. Malaria bulwadde bubi nnyo ate butta abantu bangi nnyo mu Uganda wano, ensonga lwaki twakwasaganye ne Spaco tusobole okuleeta brand eno gye balina eya Spaco Prep Masters okugireeta mu public, abantu bagirabe, abaana bagikozese nga bwetwebaka mu butimba bw'ensiri tusobole n'okuba nga tukola ki, twesiga lotion eno. Gw'ensiri wano mu Uganda guluma buli omu, buli omu wano mu Uganda abantu 9 ku 10 yali alumiddwako ensiri, yali akwatibwako omusujja gw'ensiri. Bwabanga takwatibwako omusujja gwa nsiri yali alumiddwako ensiri. Omusujja gw'ensiri abantu gwe butta, scientists batugamba mu nsi yonna mu buli second emu bweti abantu 3 bafa olw'omusujja gw'ensiri. So kati just balamu mu Uganda abantu bameka abasinga okufa, ate abantu abasinga okufa mu Uganda omusujja gw'ensiri ekyewuunyisa abaana bato abali wansi w'emyaka 12 okukka wansi ddala. Abaana bano gwe musingi gwaffe ogw'enkya. Bano bagamba nti okugaba omusaayi kyankizo nnyo mu bulamu bw'omuntu olwaba gwetaaga buli lukya okweyongera. Obuyonjo obuli mu kugaba omusaayi nti buli bw'ogaba omusaayi gwe kimanye nti olina omuntu gw'oyambye. Oyinza okuba ng'olina omusaayi naye ate waliyo maama oyo ali mu kuzaala, waliyo omusajja oyo yafunye accident ng'ali mu kugwamu omusaayi. Ensonga lwaki buli bw'ojja n'ogaba omusaayi olina obulamu bw'oba okoze ki, bw'oba oyambye? Ensonga lwaki tugamba donate blood and save what? Save lives. Okugaba omusaayi kuyamba nti mu budde obwetaagira naawe kiba kikwanguyira okubanga ofuna omusaayi ogwo mu ddwaliro. Akantu ako bakayita ka Spaco Preps kakwesiga ku mubiri era nga kagenda kuyamba nnyo mu kugoba omusujja gw'ensiri mu bantu baffe. Akantu tekagenda kuba ka buseere ka 13 zokka era mu maketi gye kali. Abagabye omusaayi ab'enjawulo be twogeddeko nabo batubuulidde lwaki basazeewo okwetanira enteekateeka eno. Vubuka bannange, ogaba omusaayi kintu kikulu nnyo, tuyamba okuba nti woba wagabye omusaayi wofuna obuzibu naye bakuwa gwa bwereere. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukuru.